الاستقامة كيتوا الاستقامة اكتريرا إمام ابن قيم رحمه الله تعالى يا جامبا كلمة جامعة شغامبو شبيرا شغامبو نينغا شينا مكورو مانج شكونغاني بنتو بنجي آخذة من الدين nga kikunganya era nga kikunganya kyoyinza okuyita ensonga zonna ez'eddiini ensonga zonna ez'eddiini ekigambo alistiqama zonna kizikunganya naga nti wahiya alqiyamu lillahi kwe kuyimirira mu maaso ga Allah subhanahu wataala ala haqiqatin nga ddala oli ku bituufu oli ku bya ddala okakasa okuyimirira mu maaso ga Allah mu nsonga z'eddiini ala haqiqatin wa sidiqin ng'oli ku kituufu era ng'oli ku mazima era naga nti waliwafaai n'okubeera ng'otuukiriza buli kyonna eddiini kyekugamba naga nti fahiya kalimatun jamiatun ekigambo istiqama kyekigambo ekirimuna tashmalu l aqwaali kiyingiramu ebigambo kiyingiramu emirimu kiyingiramu n'enniya z'abantu enniya yo ntebenkevu ntereevu ebigambo byo bitereevu emirimu gyo gyokola mitereevu wakala sheikh salih fawzani rahimahullah imamu sheikh salih fawzani ye yagamba nti al istiqama ekiyitibwa al istiqama okutereera yagamba huwa al istimraru fi jihatin wahida kwe kubeera nga abesaidia mwankole bakita kubeerezaamu okubeerezaamu ng'oli ku ludda lumu okusigala ng'oli ku ludda lumu min ghairi akhidhin fi jihati lyamin washimal nga tokwatako eno ku ddyo naku kkono totangatanga sikulabanga esaidi ezimu oli eno ate saidi ezimu oli eno yagamba tuwa listimraru fi jihatin wahida bwe kuba nti kyoliko oli ku ludda olwo naye ng'ogenda osigadde oli ku ludda olwo lumu n'agamba wahuwa licitidaalu baina al ifraat wa tafriit era kibayita istiqaamu kwe kubeera nti oteredde baina al ifraat wa tafriit nga emirimu egy'eddiini togisuulirira ate togikola n'oyisa we girina okkoma attafriit wal ifraat attafriit yabeera nga talina kyakola mu ddiini ate waliwo asobola okukola n'ayisaawo n'agamba nti wabaina al guluwi wattasaahul era kye bayita istiqaamu kwe kubanga okola emirimu gyo baina alghuluwi wattasaahuli nga toli mu bantu abakola eddiini ne bagiteekamu guluwu kati nga guluwu omuntu gw'ayinza okuteeka mu ddiini n'agamba nti nze engeri gye njagala okutyamu Allah ennyo sigenda kuwasa obulamu bwange bonna bonna ŋŋenda bukolamu ibadaati sigenda kuwasa kati eyo guluwu oba oyisizzaawo eddiini weekoma wattasaahul obuga nti nze ngenda kusiiba omwaka gwonna buli lunaku ŋŋenda kusiiba buli lunaku ŋŋenda kusiiba eyo guluwu fi ddiini oba oyisizzaawo eddiini weyina okkoma ogenda ku kaburi ya nabbi n'ogisaba nabbi yafadda eyo guluwu fi ddiini ogenda ku kaburi ya taatawo n'ogisaba eyo guluwu fi ddiini kati kibayita istiqaama omuntu okutereera ateeka okuba nga talina guluwu tayisaawo wa min alguluwi n'ebibalibwa mu guluwu okusaala ejjuma n'osaala n'ezzukuuli yo guluwu fi ddiini nabbi yatulalikako ejjuma era n'amanya nti ejjuma etumala kaate gwe n'ogamba nti nedda ejjuma kimala nina okwongerako neki n'ezzukuuli eyo guluwu fi ddiini eyo guluwu eddiini ogitaddemu akajanja oyisizzaawo weekoma okiraba al istiqaama okutereera oteekwa okubeera ng'oli baina alghuluwi wattasaahul guluwu yabeera buli kimu ayitawo abantu bali mu safaari batambula n'ayingira omuzikiti
n'asaalira aka zonna, n'asaala sunna zonna, n'aleeta obulaadi bwonna, abantu bagenda. Tokola gulu. Wakadhalika al istiqama, oteeka okubeera ng'oli baina lugulu wa tasahuli, ate n'oba nga tosuula ddala nnanga, tebayita okusuula ennanga, ate oli mutasahiru jidda. Nga ye buli kimu talina kyafaayo, buli kimu okolako ky'osobodde. Eswala ettaano agamba ninako ze nagonza, zuhuri engeri gye mba nti ndi firi ku mulimu eŋŋondera, naye subuhene ntawaanya ne isha. La mutasahiru, abantu boononeka, abantu bambala bubi, baana be talina mutawaana. Agambye ensi bwetukati bwetambula, mukyala we tasaala, omwami we tasaala. Agamba ensi talina mutawaana, ensi yakyuka. Abantu bakola buli kimu mu ddiini, agamba la tuwakyali mutawaana. Emanye ensi yakyuka, oyo mutasahiru. Kati omuntu almustaqim, omutereevu, ateeka okuba alina kuba wakati weeza ensonga bbiri, nga talina guluwu mu ddiini, talina kajanja mu ddiini, ate si mutasahiru, nga buli kimu kyonna alegeza bulegeza, buli kimu. Era wali ahamiyati al istiqama, n'olw'obukulu bw'okutereera mu ddiini, okumanya okutereera kikulu nnyo omuntu okubeera omutereevu mu ddiini ye. Fakad amara Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wa sallama bil istiqama, nabbi Allah yamulagira okutereera, nabbi yennyini sallallahu alayhi wa sallama okumanya okutereera mu ddiini, n'oba mulambulukufu mu ddiini, n'obeera mwesimbu mu ddiini, kigambo kikulu nnyo. Allah yennyini yalagira nabbi we okubeera n'ebyo ebitendo, okubeera nga mwesimbu mu ddiini, okubeera nga mulambulukufu mu ddiini, okubeera nga mutereevu mu ddiini. Allah yamugamba fastaqim kama umirta, tereera nga bwe walagibwa. Waman taaba maaka, n'abo abakkiriza abasiramuse naawe, abeenenyeza naawe, abakola eddiini naawe. Wala tatughaw, temuyitawo eddiini, batugaana okuyitawo, temuyitawo. Wala tatughaw innahu bima ta'maluna basir, kubanga Allah bimukola byonna obw'ekitiibwa Allah bimanyi. Allah n'alagira nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallama an yastaqima fi amri ddiini, okubeera nga mulambulukufu mwesimbu w'amazima mu nsonga ez'eddiini. Ayi amakulu istaqim, tereera ala diini rabbika, ku ddiini ya Allahwo. Tujja kulaba eddiini ya Allah ogitereera kwotya, tereera ku ddiini ya Allahwo. Walamala fastaqim, tereera ala amri diini rabbika, ku nsonga y'eddiini ya Allahwo. Walamali bihi, n'ogikolerako. Wadduaa ilaihi, n'okkoola abantu okudda eri eddiini eyo, kibayita okutereera ku ddiini. Tereera ku nsonga z'eddiini mu kugikolerako, oluvannyuma lw'okugikolerako n'okkoowoolera abantu okudda gy'eri. Wadduaa ilaihi kama umirta, nga Allah bw'akulagidde, nga bw'olagiddwa. Wala tujaawizu ma haddahu Allahu lakum, subhanallah. Wala tujaawizu, temusukka ma haddahu Allahu lakum, Allah we yabakomya. Ata bwe buzibu bwe tulina mbaganda baffe abamu, ogaana omugamba nti eddiini wano Allah we yagamba, wano nabbi we yagamba, wano tetusukkawo, kati ye n'asigaza kwanukula kigambo kimu. Bino bye nkola bibi, bino gulaba bibi, bino tebiriimu mpeera, birimu empeera. Naye Allah yatugamba ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday illahi wa rasuli, abange mwabakkiriza temukulembera Allah na mbaka. Allah tumbeera mmaaso, ombaka tumbeera mmaaso. Fastaqim kama umirta, tereera nga bwe walagirwa. Bimaana abamanyini bagamba wala tujaawizu ma haddahu Allahu lakum, temusukka Allah bwe yateeka oluwaanyi, Allah eddiini we yagisimba. Nagamba kino essola ya dhuhuri ya rakanya, tusukkawo. Essola ya subuhi ya rakabiri, tosukkawo. Newakubadde okusaala kulungi, okusaalira nabbi kulungi, neesaalira nga bwe yalagira sallallahu alayhi wasallam. Buli kiri kyonna tosukkawo, eddiini we yakikomya.
kujima ito kutelela mudini temusuka Allah wa yabako mia ale dini ya fuwe ya jiko mia ya gama nti aliyawuma akmaltu lakum dinakum uwaye dini ya mwenji kozechi jiko mekereza wa atmamtu alaikum ni'mati edini jiko mekereza nenzi juza bulicho neche ngela ebi ngela yon nane mbijuza waradhitu lakum al-islamu dina obisilamu mbasimi denga ya dini bulicho neche ula bati kyo yongeru wa mudini obisilamu Wachima ya abantu siba terevu mudini. Siba rambu lukufu mudini. Siba mazima mudini. Ruachi chechi bafura. Okubanti siba mazima. Kubanga Allah weya tukomya. Atibu bakula chichi. Basukao. Baitao. Uruo kuleganti baga li dini. E dini boboja agala nyo. Toitao. Allah weya jukomya. Toitao. Mbaka sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. Weya jukomya. ومما يدل على أهمية الاستقامة إروكم من يتجامبك تيرا مدين تكرو فقد أرشد النبي صلى الله عليه وسلم بعض أصحابه لذلك نبي بس صحابة بي أبامو يبرامي رانغا يتجامبك تيرا نبي يرامي رانغا بس صحابة بك تيرا ومما جاء في ذلك نوب جوليز كتشو يحديثي حديث يا سفيان بن عبد الله الثقفي قال أغامبا قلت يا رسول الله نجى ولي مبكى صلى الله عليه وسلم من مغامبا قل لي في الإسلام قولا نبي غامبا يش غامبو مبسلام مبوردا يش غامبو شنم بسلام لا أسأل عنه أحدا Ngasiri dayo chibuza mtu mlela yinda. Allah, mtu wajana gambe chigambe chu. Seka ambaye chigambo chionkutila. Nyingo bula mbwa ngasiri dayo chibuza mtu mlela. Aba kutadde kwe gamba. Aba kutadde mchifo. Echo kuraba nto kwe sima kwe. Okuona kwe. Kuli mikono juu. Mbulila ye chigambo. Mkutila ye chigambo. Namira ye chigambo. Nyinga okubalwa kinamidde siri dayo kibuza muntu mulala kugamba gwe last card kati nabi sallallahu alaihi wasallama yayagalanga nnyo kuwa basahaba ebigambo ebinabawonya nga bw'olaba Abbas yajja lumwa wali nabi sallallahu alaihi wasallama namugamba ya rasulallah njigiriza ye kigambo kinasabisanga Allah kati kitegeeza nabi ayina omunoonyeze dduwa Jama nyinti wanaji sabisanga. Ija kubwe mumarili ukwesima kwensi. No kwe komero. Atena biya ya galanga nyoba wa ibigambi bifunda. Nyinga bikunganya. Atena biya vagamba. Abbas wafadu muna Abbas. Na mugamba nti. Salillaha alafia. Saba Allah akuwe mirembe. Just gambo chima. Saba Allah akuwe mirembe. Gwebachi gamba ya labanga uvechi gambi chitayina nyonsonga. Yeke njini ya inawe ya yoge ya nati. Waitawe banga. Nenko mawa wali nabi. Kwe gamba ngalinga ya galo kumwela viza. Nti nabi wole ya utachajukila chia mugamba. Na mugamba ya Rasulallah. Mbuli na yechi gambo. Chinaba ngankozi sanga saba amba. Kati nabi sasa sila mugamba kuwalu ya muganti. Ya Abbas. Uwangu Abbas. Ya amma Rasulillah. Uwangu gwetato umuto. Uwumbaka sallallahu alayhi wa sallam. Salillaha al-afu wa al-afiyah. Saba Allah imirembe. Nukusani. Salillaha al-afu wa al-afiyah. Kweka ngaringa mgati chinda gamba chichachi manye. Tuluza munela vila. Salillaha al-afu wa al-afiyah. Saba Allah kuwe imirembe. Akusani. Tika wa salillaha al-afiyah. Saba Allah kuwe imirembe. Aba ntubanji bano nyamirembe musimuno. Allah wakwe mirembe. Fakad najauta min maswaibi dunia wal akhira. Fakad najauta min humumi dunia wal akhira. Fakad najauta min azzaiq. Fakad najauta min alhalak. Fakad najauta min alukhsira. Kati Allah wakwe mirembe. Nagambo yutumwade mirembe jaffi. Eh? Elu laba Allah tabaraka wa ta'ala
نبي نوح عليه الصلاة والسلام يمكن أنت والسلام عليك وسلام والسلام عليك نمرين بجبيرك قلنا اهبطوا بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك قلنا اهبطوا يا سبع الله كموي مريم بي يا قال الله قد قلنا اهبطوا بسلام منا جند اوكي او نو نو بوسي اوكي وني مريم بي جف وبركات عليك نيمك سجك بيرك وعلى أمم ممن معك نابا تقول نو الله باكو عافية في الدنيا والآخرة وو وني واس واس okuwanka wanka wanka okuzikirira okufeba okwedunya no kwakhira kati nabbi sallallahu alaihi wasallam yawanga basuhaba be ibigambo ngabitono nenga biyimiridde ko kuona kwabo kwesi no kwenkomera kati nona agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam sufyan ibn abdullah athaqafi yamga ya rasulullah owango mbaka wa allah kulli fil islam wa fi riwaya allimni fil islam njigiriza ekigambo kyo nabbi islam nga bonobo chinzigiriza la asalu anhu ahadan sida uchibu za muntu mulala baadaka urvanyi marugu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa fi hadith usama ghayrak qala nabi namugamba qul amantu billah thumma istaqim rawahu muslim yamugamba qul amantu billah gamba ntinzikiriza allah zikiriza allah أربعين مرّة كذا الله ثم استقيم يعني ثم تستمر على هذا الإيمان. قام بنت كذا الله ثم استقيم أربعين مبرزم أربعين مترير أربعين مسجلي كوي شو كذا أي مكرو تستقيم على هذا الإيمان. Osigalengo ni mterevu kubukiri zobo fi jamii ahwalika mumbera azazo naba kusinga nengo ni mukiza zahiratan wa batina mundane kunguru wa amalika nemiri mjojo najo ukula mumbera azazo nanga tuwali mbera jibajja kusinga na munga oli yumnatan wa yusratan wabulango oli mterevu kubukiri zobo wa kizamu fi jamii ahwalika mumbera azazo na وأعمالك نمير مججنا فعلا ونهيا مبي الله بيا رجلا نمو الله بيا كلاشي بيا زيزا بقسنا نقول بوت يمقام بكيزا الله بملكو كيزا الله ثم استقيم ورباني ما تريرا تبينكرا سقال كوبو بكيزا بكيزا قال ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى إمام ابن رجب الحنبلي ويقول استقامة قتيرة يقامة والاستقامة في سلوك الصراط المستقيم وهو الدين القيم من غير تعويج عنه يمنة ولا يسرة شيخ يقام الاستقامة في سلوك الصراط المستقيم تبيت قتيرة mukwate kube gorokofu mukubera ku dini entufu yagamba min ghairi ta'wijin anhu ngatojivuddeko edini eyo yumnatan wala yusratan ngatibakusingana olumo oli kudyo olwalo oli kukono yagamba washmalu dhalika ekyo kibuna kitwaliramu fi'la at-ta'at okukola buli kyonna Allah kye yatulagira kullaha adh-dhahira walbatina okukola byokungulu Allah bye yalagira n'ebyomunda era kiyingiramu kitwaliramu watarka almanhiyat okuleka buli kyonna Allah kye yaziyiza kullaha yagamba nti wahuwa bidhalika bwannyonnyola bwato al istiqama yushiru ila qawlihi ta'ala أباي نتك يا الله يا رزاقه الله يا جامن فأقم وجهك للدين حنيفا فأقم وجهك للدين حنيفا تريزة تشينشو كديني أيوب ويسيمبو الدين أيوب ويسيمبو كوبو تريرا مسلم تريرا كديني أيوب أنتوف
مسلم تريد الدين يا مزما فطرة الله التي فطر الناس عليها كمانغو بوبومبا بوبومبا الله كيابوم بلا بانتو بنا غامت وين أكو بكو الدين ينتوف انتدف الله جات واغلكو إلابيو نمي نبي أولي بانتو كاتبي بكايا نم وبوانغوا نديني تكيش أسوكاو بتمانيا النصوص الشرعية kumanga abantu be Buganda ne kibakayanya nenono zaabwe n'obuwangwa bwabwe okubulwanirira bendowooza zaabwe zirabanga enseeringa yatandikira ku kintu n'ennambi obwongo bwabwe obutambulirawo era bo balaba ensi buwangwa bwabwe ennono zaabwe kintu buli lwa bigoba bwe bakirayini zaabwe bagukira ku kintu n'ennambi balabanga ye mutonde Allah yasoka kuteeka ku nsi kuno ne babera ku bikwate worokoso wechiroto cha nambi simanye chafayo cha nambi bwagenda muguru bwera biroboro bwanone nkoko chimaye nga lidinge goleria eguru ya jajjawe nambi eru lyagenda mbwera bire nkoko simanye bwera biroboro bwago bakala ne kayikuzi bajjako bago bakale yahi eguru ya nambi jajjawe abaganda obungo bayibuli yawo simanye bwera biro obulobo enkoko worokoso nasa anaiha obubwe bubumba kwa Allah kuyabumbira abantu eddini Allah kuyatubumbira je tulino kukolerako so si bino ebyajja obuzi omuntu alowooza nti obubugo bugo n'ensiriba siriba n'obuyiriziyirizi n'obulira bw'abaana n'emmindi ey'emitwe omunaana n'endeku ey'embalabe byasanze neta eddiini buli yajjanga yajjanga w'amawano ebyo abantu bye balimu worokoso wa kintu n'ennambi emiziro kati ennaku zino batuvumira ku miziro emiziro ani yateekawo emiziro ani yabagaana okulya Allah byakkiriza kul man harrama zinata llahi allati akhraja liibadihi wattayibati min arrizqi kul man harrama zinata llahi allati akhraja liibadihi wattayibati min arrizqi ani oyo ayinza okuleeta amalala effujjo ani ayo ayinza okukangaza n'agaana abantu ebyokwewunda bya Allah bye yabakkiriza wattayibaati min arrizki n'ebyokulya ebirungi ng'ente n'emmamba n'ekkobe ffe ensomesa gye tusomesa tekoma ku ntegeera y'aba tiktoka simanyi ne ba yutuba ffe entegeera yaffe esukka waawo era kyobala abatuvuma tetulisobola babaddamu kubanga entegeera yaabwe y'ebyo bo bakomaawo yeye alifunyewo obudde obwogera n'omuwalimu yali kusanzeewa naye alina kudda kasimu ke ne yeekalakaasa yali kusanzeewa ayogereko naawe yali kusanzeewa okuzzaayo ebigambo bya Allah ebigambo bya Allah babizzaayo olw'okuba oli kuwa kayima ne wango owa kintu n'ennambi ow'obulo n'enkoko kayikuzi kayisimanyani ndahula simanyani ne bagobagala simu arumbe tanda worokoso gwekukosinzira ffe tulina adilla obujulizi obw'eddiini eva ku Ibrahim eva ku nabbi Nuhu eva ku Musa eva ku Isa paka ku nabbi waffe Muhammad saw salam ffe gye tulikoje tusomesa abantu nga gwe tuleetera wakayima ne wango simanyi n'agendera mu musoke simanyi yayitiranga mu musoke ogende waggulu ne bamuleetera simanyi ebisero byaki simanyi kikumi mwabirye bategeere nti simanyi w'amaanyi wamanyi bamufumbiza omuwala Allah mumubalanga kintu n'ennambi mumubalanga misambwa jamwe Allah mumuyita mizimu jamwe ejabaganda ali awo afumbize Allah muko Allah sezala kyemugamba Allah sezala wa kintu abantu obwongo bwabo bwabaki kyemugamba Allah magende waggulu Allah yesezala wa kintu Allah yafumbiza nambi gudi nabbi kintu nebamuwerako n'omuko omukajji esimanyani ani warumbe tanda n'owulira ebintu aba abantu baliko ki ne bakuvuma abo osobola okuvuma omuntu kwebyo ye omuvumi ffe abavumi twabagumira agenda kutuvuma kyekyamaanyi ekyamaanyi ennyo kye bagenda kutuvuma kutuvuma bitundu by'abantu ebyekyama eby'omusajja n'ebyomukyala n'ebikolwa byabwe ebivumo byabigenda kuba biweddeyo
Kati ate ffe bino betugenda somesa sibi akugwayo kati. Nze neewuunyiza nannyo. Kuti kutoka ennaku zino kuliko nga banvuma. Nga banvumira okugamba nti omwana w'omuziro omukyala w'omuziro gwa maama w'omuwasa. Kye neewuunyiza ogwo omusomo gwe banvumirako gwalamanzaani eyaggwa. Oba kyewuunyiza, oba kitegedde ekyo. Ogwo omusomo gwe banvumirako gwa kisiibo ekyaggwa. Kitegeeza gwakayitako omwaka mulamba. Kati okuva lwe nakusomesa nakwogera bimeka byonna munaabimalayo ddi nga munvuma. Kubanga mukyali ku kya mwaka gwaggwa kyemukyavuma kati wakati awo njogedde bimeka. Munaavuma ebivumo byabaweddeko dda mwawe muddere biggwayo kati mwe mukisooke munoonye obuswanyi bwenzize nkuba wakati awo wonna bonna bukyabajigija. Bonna bukyabajigija munaabumalayo ddi ebivumo byaweddeyo kumpe mulane kiggwa. Kati mugenda mugamba ekyo ekirala. Teri kibagenda kugamba. Baavumye ne bawemula kato okuwemula kwaweddeyo teriyo kiwemulo kipya. Naye wano ffe tugenda kujja nga tuleeta obujulizi. Uganda mpya. Eddiini mu nzikiriza z'abantu be Uganda tebannagitegeera. Bangi 95 bakyali ku mbeera ya kishiriku. Mwana wattu ne kino kikulu nnyo. Omuntu okitegeera. Sallallahu alayhi wa Allah biyakkiriza by'ebyobuwemu. Okukuba eky'okutokomoka omugambo. Asuulidde n'ekitambaala. Ataddeko ne galubindi ezaali muyambye okulaba obujulizi abwetegeeza aboogere mu butuufu. Naye tezimuyambye nakulaba bujulizi butuufu. Allah subhanahu wa ta'ala kul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqi. Mulaba rizqi ebyokulya Allah byabasiza. Endiga ekkobe obutiko. Faj'altum minhu haraman wa halala. Mwe nemukira ku makya ne muteekawo akajanja bwe ebimu tebiriibwa ebirala biriibwa. Kul Allahu azina lakum. Bagambe ebyo Allah yakibakkiriza kikola. Amu ala Allahi taftarun. Oba mwateekawo ku Allah bulimba. Ambasada wa sitaani, aradisi wa sitaani ng'agamba nti ebyo byabuwemu. Oyo ambasada wa sitaani yennyini. Ebyo byabuwemu Allah biyakkiriza. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذبة هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذبة إن الذين يفترون على الله الكذبة لا يفلحون. الله قد مجزا نميسا كن نميزا مبقام بيو مريمبا نمقا ما كنو مزيرو جي حرام كنو سمزيرو روا الدين بي ونو تمو وسا ونو موسي نمو تيكاو الله مريمبا abakoleebyo tebagenda kwesiima kaseera katono kapiraawo nakufu wafuwayo busente bubaasa naye ku nkomerero kibooko okwogerera mu ddiini ya Allah kalebule okwogerera ebyanjwanjwa mu ddiini ya Allah olw'obubaasa abasajja gye bagenze mu kwagala piraawo ndowooza osobola n'okumuyita nga mukazi we avuddemu olubuto nomugamba mukazi wange avuddemu olubuto najja nayiwa irimu nagamba edduwa y'omukyala abugibalaga abamanyi edduwa y'okuvaamu ki edduwa y'omukyala okuvaamu olubuto tebayawukana kuba nti eri haramu oba teri haramu weeri oba teriiwo ayiwa irimu beyogeza oluwarabu lolooza ayogera ddiini y'amazima abamanyi tebayawukana ku bwaharamu bwayo na bwahalaali wabula bawukana mu mwezi kimu ebeera ebeera mu Arajabu oba ebeera mu Ramadan bano okuba nti nga nte omulyango nga muggule abugi bagenda ithan ekibabo by'omutwe eddiini n'obuwangwa kye kyasookawo ddiini yasookawo Nuhu yali nsonga nnene seebi ebyammwe byakatemba lwaliwo ebiri enkya tebiriiwo nammwe we muli olwaliro enkya temuliiwo n'olwekyo eddiini tutereere ku ddiini tetugoba kwaŋŋamba lya bwoŋŋamba tolya warabu egyo emisomo giri yaina miramba ŋŋambi bangi nga balina ku bituuti naye nga basambira sayidi eri nga basambira sayidi eri eya wakayima ne wango eya jangu nkwekule bwoba ensibuko yaabyo mutulage obuwandiike bw'ennono zammwe baddamu kimu
إنا وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Kali tuwasanga bajaja weba tubakula. Tuwasanga nubwezi tubezidi. Kali tuwasanga batambula weba tubakula. Ani ya bagambu okutere kovulida. Entufu. Alla kuyabumbira abantu bonna. Kuyabatonde da bonna. Bino byowulira beewuluntamu mu buwangwa simanyi nnono simanyi kalichazi. Ebyo byonna byonna baabula bubuzi. Tewali wonna nabbi yabalagira ezo nnono ze baliko. Tewali gwe bayinza kugamba nti ono yatula matasobola gyatula. Amuyita Muhammadi. Nabi yayombanga bwatyo bayomba mukyala. Muhammadi. Bwe mugenda kulanya mutuuke ku Muhammadi. N'erinnya lya kati oyo alifunye wa chance yogerako n'abawalimu. Era mulembe gwa gano masimu kujja. Bwe mugenda kulanya ekika kyammwe ekyembizi mutuuke ku Muhammadi. Muhammadi. Tujja kulanya mwagala temwagala. Mufe n'abazzukulu ba kwawe n'okuwona kwawe okwensi n'okwaki n'okwenkobero wa kauluhu ta'ala alla yagamba fa aqimi wajhaka liddini alqayyim tereza ekyenyi kyo eri eddiini entuufu min qabuli an yaatiya yaumu la baadi ne weewuunya kale omwana wa saadi baamwagaza ki zikiti ne bagaana okusiima abaffe beeyogeza ne basiima mwana wa saadi kale oyo baamunoonyako ki omutabuliiki bamuyita namutabuliiki ne basiima w'omutabuliiki ne balekawo abaffe mbwe abakulu okusiima omwanawo ekyo kitiibwa bisiraani abakulu baalonda mwana ngaali tusaazibinga ne bajjajja abaafa tekisoboka tewali nkolagana na mizimu na misambwa okujjako basabireddwa abali abakkiriza Allah basaasi Allah agambye nti tereza gwe eddiini yo min qabli an yaatiya yawmun ngolunaku terunnaba kujja la maradda lahu min Allah nga toyinawo ogenda kuddukira toyinawo ogenda terera ku ddiini entuufu beera ku ddiini ey'obusiraamu ng'oli ya amazima seeya ekifeesi seeya bamafiya seeya abafere beera ku ddiini entuufu ey'amazima ng'olunaku lwa qiyama terunnaba kujja kubanga terugenda kubaako buddukiro terugenda kubaako wodda togenda kubeerako weekweka oli eno tereza biri ayina ekanzu n'enkofiira n'ekavesiti munda ka lubugo ayina ekanzu n'enkofiira ayina akakaya n'ejjalabibi naye akaleega ka lubugo bw'afiirwa ojja kutegeera ntaba ngako musiraamu yabamala yabasiba abayina neeyiriza ayina tujja kubulombola obuwaffe eddiini tejja kujjawo bino eddiini tejja ebigambo byogerwa bambasada ba sitaani buli mulembe gwonna Allah bwe yatubangamu omubaka kyabanga ekigambo ekyo imma kusiramuka oba waqalu la tadharunna alihatakum emubaku byammwe ebyembeera yabeerangawo ne ku mulembe gwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era bwe kyali gwalowooza mu tuli ku ddiini y'abuarabu bwe yajja abasajja baamugamba ajaala al alihata ilahan wahida kyokugamba bakatonda baffe bona betubaddeko ennono zaffe zetubaddeko obuwangwa bwaffe bona bwetubaddeko tubuveeko bwonna obufuddemu katonda omu tudde katonda omu kati inna hatha la sharru jab kyoka kino muhammadi kyoleese kyewuunyisa gano mawano wantalaka almalau minhum era abakulukulu omanyi buli gurupu webeera mubeeramu abakulukulu baradisi bambasada omulangira omugagagaga omusomesa simanye ekyemu babeeramu buli wonna webabeera abantu wetwale simanyi kazi babeeramu buli wetubeera wantalaka almalau minhum bebasooka okutambula ebigaa byomuwalimu nze bigaa abantu nebalowooza mbu byagaana ategeera nnyo olwokuba kiyamaani Imaza mu byagaana ategeera nnyo olw'okuba musuubuzi Allah yamuwa amanyi okubala essente. Wantalaka almalau minhum ku mulembe gwonna beekalakaasa abakulukulu abo. Ne batambula ani mushu ne bagamba n'abala mumuviire. Temutwala bigambo bya ssenjala. Wasbiru ala alihatikum. Mugumiikirize musigale ku nnono zammwe. Inna hadha la shay'un yuradu
ekitugambo kyetubaagala mwenna musigale ku byammwe ne ku mulembe gwaffe guno ky'owulira kyennyini mukimuga nti eddiini ejjawo buwangwa naasema bakukkiriza nabo bakola ki nabo bagaana si bwe tebaagala nze nali mmanyimu naye bakukkiriza omanye ebifi waffe mu byalo wabanga omanya akapiira ng'amasomero gonna gakupangisa olumu osambira luno lunakono osambira luno lunasambira liri ne ttiimu erina esente yekutwala kati ngenda ogamba bano ab'ettawuni nebaga oo ebyo byakyalo omusambi omu ng'ani amukkiriza oba oli wa ttiimu eno oli wa ttiimu eno bakulabamu eri endala kaba kaweddemu olaba abo tebakkiriza olaba n'ab'ebyobufuzi tebakkiriza okubeera ng'olina tishati ya people power aye n'oyambira akakofeera ka movement n'olumba olukiiko olubakuŋŋaanye oba olumbe ba movement oba olumbe bonna giba giwunye wonna woogenda giba gikuwunyidde oyambadde akakofeera kagundi ka muzeeyi paka lasiti naku ndabagamba kati ŋŋombe endala simanyi tetere sigala ku gulundi tova ku mmeiri ebaga kati tova ku mmeiri eŋŋombe ejempulira oyambadde akakofeera oba olumbe lwa movement toli safe oba olumbe lwa pipopowa era tobera ki safe niba olumbe lwa movement era omukulu akulabirawo naga wacha wewe mujjeewo oyo otakozesiza amagezi ebakuba ebakuba kibooko olwobwengo okubongo bo tebukola bongo tebukola naye bwogende kamwoca naye bakuba aga obwongo tebukola kati ebyo bwe ba mumagezi mumipiira tebikola mu byobufuzi tebikola kale mu bufumbo mwebikola nga mukyala wa aluma afumba wa seeka saali yidi n'agifumba ewuwo anti se olimu yoli imamuwo kagenda amufumbireko yidi yokka ate anaabaati gwobikkiriza mukyala wa akusabye afumba eyidi ewa seeka imamu atukoledde obusiraamu ebbanga ddene musajja atusazizza emyaka gyonna akukalimu ki akusabye yidi emu yokka anaabaaki era temukkiriza mubulira bufa era omulangira eseeka bulijjo bwotyo bwoli seeka bulijjo sikumanyanga olaba kyogedde n'akikubawo ekigeza ngaalandaza ekikulu kye bulijjo nnoonyaani kumbe imaamu awo wona temwagala naye mulaba mu ddiini mumwo bisoboka nnyo omuntu y'omu ngaamasabo musamize amala abalongo alina yirizi afulumya ennyimbe ate ne muziki kyajja ze buli wenjogera empulega n'obusungu bunkwata banna kuba ndaba ngaali ngaamulaba ndaba ngaabaamutunuulidde era bwe ndaba omuntu ayeekambuwaza kambuwaza nfunamu ekyo ntiobayi olwo tontunuulira banga okambuwadde nga nsomesa shiriki teekako akamwenyumwenyu nze mba mbeeraliikirira olusi ndowooza tiyeggwe sikulimba owuyogera ki muzikiti gwabendi takkiriza tayagala ayina ghiira ghiira obujja allah ayina obujja nambujja allah ayina obujja entondo zijja kubatatene bwana kitende kya ntondo allah ayina obujja allah tayagala man amila amalan ashraka maiya fi ghairi taraktuhu wa shirka allah ganti omuntu yenna akola omulimu ana aghna shurakai ani shiriki allah ganti ndi mugagga nnyo ku byonna era mbagamba lwatu bane muli emmere oba omanyi okyalimu ebyo byawongo lya mmereyo totawala na kusiiba ekisiibo kyabasiraatandika allah yagaba kaadi ezabanasiiba zaali kaadi ki ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyam eyali kaadi abange mwabakkiriza mulalikiddwa allah yayita baki wabada lahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun olunaku lwa kiyama ebintu bigenda kujja nga biri opposite y'ebyo bye baali basuubira nga yali asuubira nti akwenyakwenya allah yukhadiun akwenyakwenya ki
mukibagwe. Allah ino buja. Zira, kisipu tuwa yese. Sintondo, buja. Allah ino buja. Kaya gara kumusi zango inibi la vyosi. Ainibi bala tomoni. Biafuna. Kunsikuno. Nekunkomero. Ali istikama tamibaga tukutere la kudini. Nubila muna tawhidi. Atharuha. Obufu wukutere roko. Kwa istikama. Mina alfawdi ila almujitamia. Buga kusechi nomu. Atene soso ya temu wangalia. Nye kufunamu. Kwa minjaza istikama. Ebimu kubibara vyo kutele ilangu. Limu na tawhidi. Gweke nye. Atati mina samani wal ardi. Walakin kathabu. Fa akadnahum bima kani yaksimu. Alla gali singama tawali mchalu. Bakili za burunji. Niba bila bana tawhidi. Twali bagulidde wo. Niba cha Allah. Twali bagulidde wo. Ebiyitili wo. Okuva mu ngulu ne mu nsi naye ekizibu kye balina balimbisa tawhidi ne bamugaana ne bamugoba ne balaba nga gwebavuma Allah nabo n'abayiteeka mu mbeera okusinziira enneeyisa yaabwe bw'eri enneeyisa embi olwi ebibala by'okutereera omuntu ng'oli ku nzikiriza entuufu kuno ku nsi ne ku nkomerero bingi mu bibala ebiri mu kutereera by'ofuna mu istikama ekisooka تتحصل بها سعادة الدنيا أمونتو باتدي لنغالي كونزكيلي زينتو مرامبو مويسيمبو اكسوكا أفنو كويسي ما كونسي كونو مرامو بواوانغالي رامو Omuni wabasi mterevu mubidara vyuna. Nenga muzikiriza ye mterevu muakida. Ila afuna. Ebibali vinyo kusinzira kumterevu wakoze muzikiriza. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama. Kize ntu. La asqainahum ma'an ghadaqa. Kwa alibanywe seza. Amazi. Amaitiri. Amanji. أي مكرو إنهم إن استقاموا أبانتوا واتريركوا عقيدة على أمر الله كبيرا يا الله لبتريرا يسرنا لهم سبل العيش يسرنا لهم سبل العيش نفتو بانويزا أما كبو جيم بانغا رزاوي وعطيناهم Netuba wa. Ngamterevu muakida. Allah gamba tuwari bango yiza. Mpangala ya wajiba wangala. Era. Nibafune vibara. Rizik neba jira. Nibaba tasubi. Antibasubu lujifu nilamu. Echoku bili. Wa minthamarati. Al-istifama. Echoku bili. Mubibara. Ibiba mkutere ila muzikiriza. Notere ila kudini entufu. يقوى الإيمان وبكر زبو بونجر وكبير وبوان وجامعة فالإيمان الصحيح وبكر زبو توف يظهر أثرا في استقامة بوجايو إيشي يوسي وبيلها بلا ngate bikorwa bidala neri mwegamba kidala nibaba ngati baganyiddwa mu byonna nolecho bwirotelera yakwa al iman obukiriza bono bongera okunywera bwo bero mutelevu kudini obukiriza obugenda bweyongera okulinya okweyongera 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 era imani eyo Netaandika okutulaga nti omusajja oyo omulaba emirimu gyakwatagana n'ebigambo bye. Kyayogera kyekyo. Abantu bakyagenda mu maaso nnyo n'okufiirwa ebirungi mu nsi muno
ebbanga lye bamala nga tebanywerera ku bigambo byabwe boogera birala ne bye bakola birala istikama bajagala mu buli kintu mu nkolaganyo n'abantu la budda an takuna mustaqima munzikiriza la budda an takuna mustaqima fi lhayati zawjiya la budda an takuna toli mustaqim you will lose everything ojja kufiirwa buli kintu kyonna buli mulimu ojja gukolako wiiki mwezi nga bakugoba liannaka lasta mustaqima ba toli mulambulukufu bwoti toli mutereevu obufumu bujja kugaana kubanga toli mutereevu yani yajidu linsanu assaadata inda almauti omuntu afuna okwesiima ku ssaawa y'okufa bw'oba obadde mutereevu ku ddiini allah akuwa okwesiima ku ssaawa y'okufa abantu bafa balaajana akayanira baana baana bange mulwananga omwana oyo ssula gwe mulaba omwana oyo ssula gwe mulaba ali ewa nayiba mwana weeno waffe muganda wammwe waddala mulwananga bwe musooka ne mujjayo oyo muganda wammwe musaayi gwammwe temusuuliriranga omusaayi gwammwe taata omwana wamuzaalayo otya anti byakisajja asana mmwe muli basajja munaabiraba ne bimbagambye oyo muganda wammwe afa alukompoka n'ebyo ng'oba ofudde bubiggwe ebyo byolaama ebyo byolaamira abaana bannabbi ba allah baalaamiranga abaana baabwe ku ssaawa y'okufa ya bunayya inna allaha astafa lakum ddiini fala tamutunna illa wa antum muslimun am kuntum shuhadaa idh hadara yaquba almaut idh qala libanihi buduna min baadi qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa ismaila wa ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun wawassa biha ibrahimu banihi wa yaqub ya baniya inna allaha astafa lakum ad-din nabbi yusuf oluvannyuma lw'okufuna buli kirungi mu nsi muno yalabanga ekikyasigaddeyo kiri eki kufa nga munnaddiini rabbi kad ataitani min almulki waallamtani min ta'wili alahadithi fatira assamawati wal ardi anta waliyi fi ddunya wal akhira tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin ayi allah nkusaba byonna byonna obimpadde naye nkusaba onzite nga ndi musiraamu allah nkusaba omwoyo guveemu nga ndi musiraamu bangi bafiiridde mu masabo bangi bafiiridde mu looji bangi bafudde nga beetuze nga yavudde waabwe mu kyalo najja mu tawuni yeesanyusesanyuseemu ne bamubbako essente ne yeetuga nga gwe twalabye yajja n'emyoli musanvu azze kugenda mu ofiisi ezitwala abantu ebweru agende ebweru myoli musanvu n'atuka mu katawuni ke yatuuseemu wano mu kibuga n'atandika okugula baagula yeesanyuse nabo we yaguze yasembyeyo sente n'azimubbako bagenze okugula olwoji nga afiiridde muli yeetuze muvubuka muto myaka 23 oli mujega ofudde bubi abantu bafuiridde mububbi ne bamuttirayo mu bubbi abantu bafiiridde mu bintu ebitategeerekeka bafudde basaddaaka bantu basaddaakira byuma bye baazimba basaddaakira mirimu gyabwe basaddaakira mayumba gaabwe bafudde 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 nga bwe bafudde kati omuntu bw'aba abadde mutereevu mu ddiini afuna okwesiima ku ssaawa ey'okufa n'ekifuba ky'okubeera nga kigazi fi lahadaati almaut ashadida mu budakiika obusembayo obw'okufa obubeera obwakazigizigi kubanga obwo budakiika buba bwakazigizigi nabbi yatugamba nti inna lilmauti lasakarat banne okufa kuluma banne okufa kutamiiza eyo essaawa eyo ng'omwoyo oguvaamu nzito abantu bangi balutaddako eyo essaawa nga mala kulimauti emutwala
na yo mukiriza kusawe yakanyamberege afana alitmanina utebenke na tebenkira na afuna saata asadri kubanga kigazi fi lahadhat almaut ashadid rwashi tatanazzalu alayhi nazzalu tatanazzalu badinga nokukka iyo mukiza abadde agenda kusawe tubashiruhu nga bamusanyusa n'okumutebenkeza fakad kala allahu ta'ala allah yagamba inna alladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu abantu abagamba tufe omulezi waffe yaani ye allah thumma istaqamu ne banywerera ku ekyo olaba nti istiqama ejja baada al iman kul amantu billah thumma istaqim gamba nti allah mukkiriza oluvannyuma onywerere ku ekyo abamu omwana bwabula omwana n'amutwala masabo abali emmaali bwebula nemutwala masabo obulwadde bwe bugwana n'agenda masabo viza bwegaana n'agenda masabo omulimu bwe gugwana n'agenda bamukeberemu mwekikulu mwagaana okujjigira amala kyonna guluza emizizi bani abajega guluza emizizi gimala byonna naffe eddiini tujagala naye munnange obaka owewuluuta eddiini kiki gyoyagala gwe watandika ddi tolina kyoyagala ddiini wadde oli muyeekera wa ddiini tolina kyoyagala ku ddiini kati tugamba abaana b'ebyo mwe mujje tubalaaze olweza akayaayaana jangua kunaaza akayaayaana gwogaanidde bwe ekifundikwa lugoye bugwe ekifundikwa baba bakutaddeko buli kyonna ekyabantu bekizze kitambulirako emabega obuvunaanyizibwa bwe bwonna oba obwetise bonna abali emabega w'ekifundikwa ekyo bonna oba obeetise obuvunaanyizibwa bwe bwe baali balina bonna baba bakutise n'ekyo kifundikwa ntegedde bwe Sulaimaani mpe engatto ya taata mumpe mukulaani ya taata gye yasomaaga tekubadde kulaani ya taatawo yiino munnange eraga nti obuvunaanyizibwa gwobukoze ki lwaki mumpa kifundikwa kabulengana ekifundikwa lwaki mumpa lwaki temumpaamu ekirala mumpemu ekkanzu ya taata ekkanzu ya taata yiino yeraga nti gwozze mu buvunaanyizibwa bwani bwakita mumpe emikalabanda gye abayina emikalabanda lwaki mwesiba ku kifundikwa ithen omuntu bw'abanga alaika bamalayika bakka waali nga baddiŋŋana anla takhaafu wala tahzanu temutya asambire ttiimu ebbiri eyessaawa agiwulira obukaawo bwayo buli asambire ttiimu ebbiri eyessaawa baagiwulira naye abadde omutereevu ku ddiini tali eno n'eno la yaltafitu yumnatan wa yusrata tasambira bano ne bano wabula ayi baada mautihi min ahwali yauma alqiyama teyeeralikira mbeera za lunaku lwa nkomerero ng'agenda kufa kyekino kyebaga nti allah yaga nti anla takhaafu temutya yani temutya gyemwolekedde totya teweralikira gyogenda wala tahzanu ayi wala yashuru lhuzna ala ma taraka khalfahu min al auladi wa dhurriyati teweralikira zadde tatanazzalu lmalaika bamalaika bakka nga bamutebenkeza ala hadhaini ljanibaini ku njuyi zombiriri kyekibaleeta abanga ku saidi gyolaga la takhaafu totya ate byendese abaana emmaali omukyala ga nti webagaa nti mala kulima wutejja n'abagamba ne webagaa nti eryawo ku mulyango bye mulaba nkola kati sirina kyenyongerako ate sirina kyenkendeza ba nti yali mutereevu oyo yali yeetereeza naye kati gwe ne bakubbirako nti ekulinze ku mulyango owuka oluva wano ogenda nkoowe nti mala kulima beeriwa ku mulyango tosaba wuzu empyango olinga agamba eryekuweddeko ne
akiri enesanga muswala tokola itikafu jibata kula gidde wano nole melawo ngani mono sulawo yoweri bimujarradi usulika ila albayt kasotu kawaka ya mbuyo rashi ndo yogeze bigambo kambao wenda kuwaza na kuwaza la Allahu akbar Allah yatukora bulunje tupweka okufa kukugweko bakunywereze musabune irizinge kuli bwano okiraba badusa gasaka obadde wetu alatola muziki jabeni obadde yakalaga yote bakubakane izi ngechali mpe refresh obadde wakageza ako musima isinaba nayo mazi kujito nyako maina jira bidu wale kubati ekubale neju kutela mu dini ekirungi kyako ekyokuna abdi wa malihi wa ahlihi wa sa'ati rizqi omuddu waterera Allah amukumire mali ye n'abantu be kyobola nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba bwoba badde mulambo kufuni toli mu bino Allah kumire mali obera mukwano gwa Allah kyobola mu hadisi kuli jagati man adali waliya fakad adhantuhu bihawl oyenna akosamu kwano gwange abanangiride kuruta osobola kubira mu tawhid nti bamuja Allah biri bibiri buyabina abira mu kwano gwa Allah afuna kitambala nogura nofunare nakalaji akawamba katuka kubigere nokezinga ko nembulago gwovuse mu kwano gwa Allah sitafaula ndi mu kwano gwa Allah wekoza wekoza aa okubira mu kwano gwa Allah mu supermarket mu kwano gwa mikwano jalo basobola okubeera mu baddereeva mikwano jalo basobola okubeera mu bannabyabufuzi mikwano gya Allah kasaabanga ebyo ebitenda abiina mutya Allah ate mukkiriza bas oyabeera mukwano gwa Allah alfajira fi jamaat omuntu bw'asala esola ya fajira mbukumi wa Allah tiwaendagamba ti omuntu bw'asala esola ya fajiri mu jamaat abira mbukumi wa Allah kubanga mutereevu mutereevu ku dini ya Allah era ekikulaga nti Allah akuumira ddala emmaali y'omuntu omutereevu kawuluhu taala omusajja eyayogerwako yali yafa abamanya bawula batukanoga nti yali jjajja waabo abavubuka nga wa musanvu amakulu jjajja waabwe emabega naye ekisenge ekyo we kyali nga wansi waliwo ebyobugagga by'abaana abo kale tugambe taata waabwe yafa n'abalikira ebyobugagga naye ng'abiziise wansi wa kisenge ekisenge kyali kigenda kugwa naye wakana abuhuma saliha taata waabwe yali muki yali musajja mulongoofu yali musajja mwesimbu ku ddiini Allah n'aleeta hidhiri oba hadhiri n'amenya ekisenge kyali kigenda okugwa ekisenge ekyo waliwo emmaali y'abaana naye abaana abo bakyali tulinde bamale okukula balyoke bagye emmaali yaabwe bagikozese Allah abaana abo yabakuumira emmaali olw'ensonga yagyogera taata waabwe yali musajja mulambu yali musajja mulongo yali musajja munaddiini abamanyi kibagamba nti okuteerera mu ddiini kukuumira emmaali ng'asaaza abantu talaweha ng'alina emyaka 10 tekwataana olw'okutuse obunoonya kagaali bwe banaakusindikira naye emyaka 10, 12, 10 ng'abaakulembera basaala talaweha sinakusaala nga basaaza bwe baba babuuzanga nti mwakikola mutya nga bagamba ebiwingo byaffe bino twabyekuumira Allah nga tukyali bavubuka fahfadahu llahu lana hala kibalina naffe emyaka gy'obukulu Allah n'abitukumi ebiyungo byaffe twabikuuma Allah n'abakuumira amaaso nga bakyatunula mu Qur'ani bagisoma bagiraba naye kati tugenda mu masomero olabe abaana basinga mu masomero bonna gaalubindi baana bato gaalubindi n'otuuka abakaffe n'abitukuumira mu bukulu bwaffe.
Boteera ku ddiini ya Allah, Allah kuuma. N'akuuma ebiyungo byo. ومن ثمرات الاستقامة أو من ثمرة الاستقامة الشبر الذي شكتانه ببرا بيقتل لك الدين جزاء الاستقامة في الآخرة أمن بقى من كل نتائج الاستقامة بلزنال ذات الزكتير السابقة إذا تفوق وقرقه مؤقتة وزائلة زيركا كابانغا إكومو إلى زاكوب واو إذن لازم بدل جوكيلا إذن يامو برونجي غاي ماريو كوبيري إنيويفو غو كوبيرا أنتي الله سبحانه وتعالى صفاية موبيرا أجوي مكسا بيشي أبانا بابا كوما إذن نبدا بيركا كسيرا ناوي بكوما نايي أسيبرا يوكيلا والذي يسعى إليها المسلم العبد المسلم طوال حياته مبرمبو النوع كنو تشوكولي للا هي أن يجد المرء جزاء الاستقامة في الدار الآخر ويكوبان تومد أفني إمبيرا زكتيرا كروناكو ولوين كوميرو وأن يكون من أهل الجنة نسأل الله يجعلنا وإياكم منهم kubera ngabera mbantu bomujana riza tsesembe udalezo kuterera kwe kubantu omuntu oyo abera mbantu zanun era tibagenda kunaku kuwazibwa naga nti ulaika ashabul janna jana khalidina fiha bakujibera mu rubera jazaan bima kanu yaamalun bayepera yebyo bibakola kunsi Mbali hizo msumu kwa fe. Waliwa chivaita. Mterevu mwuzikiriza. Atali mterevu kudini. Akasoka. Adamu listiridadu. Litakdimi tadhiyati. Min ajli. Amia. Adamu listiridadu. Tabe la mwete futefu. Litakdim atadhiyati. Okwe wa yumu mbera zizo na sasa anya dini ya msila. Kwa tegeyata ni mtelebu. Tadhiyati kudama okwe sadaka, sacrifices. Sacrifice, to sacrifice yourself. Okwe wa yumu gama ti, ngenda kusacrificinga obulamu wange, emari yange, ebisera byange, linusura hada dini. Omusingananga tali rede kwewayo kutasa ki dini ya Islam. Abayaga fa shari'atu al-islamiyya, esharia ya fene yo Islamiyya. Bagamba tatlubu amatu echo muterevu kibunywezawo kibutukiriza. Bobo muterevu muterevu wo bugamba tukiriza ne kino. Ayyukaddima shakhsu kulla ma ladayhi okulaba nti obusilamu tebukoma ku ye wabula nga butambula ne ku kitundu wakola ki ne kuba mwetolodde abalaga nedda ebintu by'omusilamu bikwata empola bannammwe mujja kubanyiiza omuddu kwotegeera nti alina obukendeevu mu kutereera tabeera rede kusaavinga ddiini ya busiramu ekyokubiri الرياء والنفاق في العمل وتجيرو منتون تسيم تريب مديني الرياء والنفاق في العمل أبيرا أكولا كبان دابي أتا أبيرا ينموغو النافو سمميلي مجي يوما يسيم تريب مديني أصلا بمتريب مكتلي مديني تجعل العبد كفر ومدو يصير عباداتي جسدية بلا روح يصير عباداتي نجيبين مجو نجا أقول جواب السلام أقول ميمو جسدية مبيلي ولا بأقول بلا روحي نينغو مويو تقوليم
oba omuntu wabanga simutereevu mu ddiini buli kyakola akola kuno kunguru naye omutima tegubeerayo munda abeera kirala ne kunguru nga kirala wala kalba fiiha era abeera omutima teguli mu mirimu gyakola ekyokusatu min madhahiri nakusi listiqama mubiraga omuntu nti obutereevu bwe butono mu ddiini adamu mukaabu ala shahwatin gugumiikiriza ku bye gwagala kubanga yagala kino yagala kino naye n'agumiikiriza tuwajihaha tasbiru ala kulli shahwatin tuwajihaha gugumiikiriza buli kyonna ekyobwagaza ekigwolekera watasumudu amamaha ebitono bibajibwako nebiweebwa ate abalina ki akakanyirisi ka yesu ako nabbi wa allah tasobola kwogera kigambo bwe kiti ekyo tekisobokera ddala sheikh yakanaswa yako enakajjayo naka kano kirubulimba kiragira ddala nti nabbi isa teyakyogera kino yesu mubaleeta omukyala nga yayenze baba bagenda okumukuba nabbi isa munagamba atakikolangako yabamukuba yagamba ekyo nabbi wa allah tasobola kyogera ekyo wekujja ngu emmandwa zakulinnya ku mutwe emmandwa zatwala obwongo bwo bwonna ne bwebaka ne bwotambula ne bwotunula aliwo yabadde atuwoninga yabadde mukatambi ako akookya essabo yeeteeketeeke yirizize simanyi azira mangu abaana aliwo sheikh yagambye ono yenyini ayogera naye afaanana irizi yenyini ayogera atunula nga irizi yenyini atunula nga byawombo yatutiisatiisa n'ebyawongo kul afagaira llahi taamuruuni abudu ayuha aljahiluun sheikh saadi yakwatidde wa min madhahir naqsi listiqama ebimu ku bebategeererako nti omuntu si mutereevu tugambye abeera ayinamu obunanfuusi abeera ayina فالعبد المستقيم كنا تقول منه ومد ومتلف يعلم مكانة الخلق في النصوص الشرعية وما حث عليه كنا تقول منه سيكا تقول منه كواندي كاكو فالعبد المستقيم ومد ومتلف يعلم مكانة الخلق ينقبه إلى واتي كواندي كواندي فالعبد المستقيم دو متلف كوتيرا دو متلف يعلم امانيا مكانه الخلق اتشفو تيمبيسا في النصوص الشرعيه موجوزي او القران الحديث بكواسا نيو مبابو تيبالينا امبيسا تشويلا ابو بوغيلا بوبي ابو tibamanyi nkwatamu ya bintu sheikh agamba nti omuntu ow'empisa empisa azijja mu nusuusu ashariya okitegedde allah kyagamba mu qurani zempisa eddiini byeganye okusalira emiti okuwonga lekakuŋamba nti gwe tolina mpisa eri bakaddebo bakadde bange baŋamba kusalira miti baŋamba kusamira empisa ninazijja mu qurani bayise bulungi omukwano gwabe gubalage kati kitegeeza onagamba ng'ogondere mukaddewo mu kusamira mu kumala abalongo mu kuzzaawo amasabo mu kufulumya ennyimbe agamba okole ebyo akuteekako akagamba akagamba wetolina mpisa eri bakadde empisa nzijja mu qurani ma yuslihu lil insani ekirungi eri omuntu alla takimanyi ye mwabatiikiriza n'obuwangwa adamu bawasanga batya bawasanga batya abaana ba adamu kati mwe mutinkiza omuzo kiki mutinkiza n'obuganda emizimu batya okufuuka abangi ku mulembe gwa nabbi nuuru
yaddamu okuzaala ensi omulundi ogwokubiri mu baana baba asigala oluvannyuma lw'amataba bajja batya okufuuka abangi nga bwe tuli amba bwe basaze mu baaluganda tebawasibwa kati kambaza ebya bulijjo ebitali bya bwino wa Quran tukwata abantu abo ababiri tukwata omukyala gwe bazadde Katumu n'omwami ow'ekyazanga tubatwale ku ddiini ewa omusawo tumugaekebera bano oba baaluganda baaluganda tulumbe omusawo tugende eyo wandegeya nga tetunnabada kumugamba kugenda mu byuma tusoke twogere tumugae nga tunaba kubikkula byuma bano bwe tuleese bo bategeera nti aha kiki omu wa mamba yekyazanga omulala wa mamba yawa be twagala okebere tulabe oba obutofaali bwe bumu musawo ajja kugira bugizibwa ati naye mmwe bw'aba mugezi ayinza okuyita poliisi labas okuwemula otwakumaze naye ate ffe tukyaleeta buli lunaku tugenda kulekera kusomesawo ddiini kubanga omuntu omutereevu batulaze wano nti kwomutegeerera ayagala eddiini ereme kukoma ku ye agibunyise ne baakola ki ayagala eddiini ya Allah esaasaane mu nsi atuukira kabuli sawa yonna bine tugamba ogenda bisiŋŋaana barakallahu fiikum wajazaakum llahu khaira saagala ate eddalasa endala nzitte olwa eddalasa ya seeka kuba nina eddalasa endala bbiri banna kaleerwe